era ng'egendereddwamu okukyusa obukulembeze bwa Rotary Club of Kyambogo ne Rotary Club of Kyambogo University. Receive this with pride. Wano mukubiriza olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Nelson Kawalya wasinzidde n'akubiriza abantu okwegatta ku Rotary basobole okuyamba ku bantu abali mu bwetaavu. Nkubiriza abantu nti mujjumbire okuyingira Rotary, mubeere ba Rotarians. Ffe Emmengo tuli bulungi kubanga ne Ssaabasajja Kabaka Honorary Rotarian. N'olwekyo abantu abalala bonna mbakubiriza nze Nelson Kawalya. Ekibiina kino kize kikola ebintu ebyenjawulo okukyusa obulamu bw'abantu era ng'Oweekitiibwa Kawalya atubuulidde ebintu banna Rotary bye bataddeko essira. Amasomero tugawa amazzi, amasomero tugawa obuyambi, era bwe tutuuka wewaawo tetuzimba tulina scholarship ze tugaba, nga scholarship ezo ziyamba abantu okusoma okuva ku musingi ogumu okutuuka ku mulala. Ng'omukolo gw'okukyusa obukulembeze gugenda mu maaso, abakulembeze ababaddeko bayitiddwa ne bawaayo obukulembeze olwo ne bukwasibwa abakulembeze abapya era nga bano basoose kubasibirira ntanda. Rotary si ssente naye omutima gw'okugaba, ate omutima gwo tugirina. Ekyokusatu, naffe ku membership yaffe katwongezezaako abawala bangi, abakyala bangi okubeera mu Rotary. Abakulembeze abakyusiddwa batubuulidde bye batuuseeko mu kisanja kyabwe, n'abalondeddwa nabo ne batubuulira bye bagenda okutandikirako. So naffe tukozeewo nga achievements mu university yaffe ya university plan tutaddeyo emiti nga 35 ate nayo ejja kuyamba ku climatic change. Twagala kuteekera ddala essira ku bintu ebikwata ku muntu owa wansi, ebintu nga obuzibu bw'amazzi ag'okunywa era bitunulamu nnyo kubanga tulina abantu abamanyirivu mu disitulikiti yaffe era nga be babikolako. Obuzibu obw'okusoma, abaana bangi nnyo eyo gye bali basomera mu miti. Rotary ekyo kye kimu ku ebyo byekola era naffe tugenda bikola.